Okusala juma ku masjidi jami ya Enyanama kukulembeddwa mu Sheikh Yasini Kasimu Serwanga kumulamu ogugamba nti okutegeera n'okusoma eddiini. Bwe tuba twagala okusisinkana Allah nga tetwali ndigezi wangalira mu nte, tutuule wansi tusome eddiini, tukole bye tukola nga bigenda kubeera ne value mu maaso ga Allah. Osale swala gy'omanyi ng'omanyi obuzibu bwayo n'obwangu bwayo. Bwabadde asoma kutubeno Sheikh yennyamidde olw'abamanyi b'eddiini ate okweyawulangamu ne bayombagana kyagamba nti kitatana erinnya ly'eddiini. Tetulina kitawaanyiza ddiini eno ng'abamanyi ba Uganda, nti obuzibu bwonna bwe tufunye tetubufunye ate ku batamanyi. Eddiini tetawaanira ku batamanyi, eddiini etawaanidde ku bamanyi. Entalo ne zibeera mu ddiini, abasiraamu ne beetemaatemamu, abasiraamu ne babeera balabe na balabe, naye ng'ekirwadde bamanyi. Ategeerekeka nti musomesa mulungi kasitadda wano n'abakalabula, nti wallahi omutukalabulidde. Ani yakugamba nti omusiraamu bamuvuma? Omusiraamu yenna asaanye okuwangala mu dduniya eno nga yeetegekera lwadde ery'omutonzi, era nga na bino bigambo bya Sheikh Yasini. Kirungi omuntu okubeera mu nsi n'obeera bulungi, naye kigenda kuba kya bulabe okusisinkana Allah nga wali mu nsi bulungi, osisinkane Allah ng'oli wa wansi. Lwana nnyo okuuma ennamba yo mu ddiini yo. Okukuuma olulimi kya bwa ddiini, era ng'abayisiraamu abakuutidde obutamala gakozesa nnimi zaabwe mu ebyo ebyesittaza. Kuuma olulimi lwo, gwe ky'oba okola bw'oba oyagala oyingira ejjana n'ebyo byenkulaze bibeere bya mugaso gy'oli, kuuma olulimi lwo. Waliwo ebigenda okuyingizisa abantu babasuule mu muliro nga babakululira ku byenyi byabwe, okuggyako nga bigenda kuba nnimi zaabwe. Hasaidu alsinatihim, musiraamu atemerera musiraamu munne nga tafuddeyo, musiraamu avuma musiraamu munne nga tafaayo, n'akwata omuzindaalo n'avuma, abasiraamu ne bagamba nti omutuvumidde. Bw'abadde amaliriza, ono akalaatidde abo bonna abafunye ku nsimbi okuzikozesa mu mirimu gy'eddiini. Allah bw'akuyamba n'akuwaayo ku sente, weeyambe ozigulemu obulamu obugenda okuddako. Tokkiriza sente zo zireka ku nsi n'oyingira kabuli nga togenze nazo. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukulumu.